Atraba akasera kana embera bwetyo bweringa tuli kisolo omulungi andaba akasera kana nga tuli kisolo neye police etadewo embera teyagala tuyingire ekibuga zoeche kisolo akasera kana omulungi ngawo olaba kamera yo wenji tunuza akasera kana bwetyo embera bwetyo bweri omulungi andaba akasera kana bwetyo embera bweri omulungi andaba awe nkulengeza police aweri awe police weri awe nkulengeza awe Nayenga abantu batusedde okulaba nga baaniriza pulezidenti waabwe omulonde yalondebwa abantu akaseera kano omulungi atulaba akaseera kano bwetyo embeera bweri bwetyo embeera bweri omulungi andaba akaseera kano olina ekyambadde musomesa gwe kyowookuna kya kusubscribinga kyagwa kusubscribinga obenga olifuna buli kimu ekigenda mu maaso bwetyo embeera bweri Betembera, where you mungi and other Serapano, considering it Panani, Chiriburu, loud and clear. Yes, present in Avagande combat at the Kubi Radero, Ajikubi, Atevolava, Ajikubi, Omania, Oro Chirala Mate, Volava, Ajikubi, Omania Chirala Mu, Volava, I am Akubi Combateo, Oro Omania Chirala Mate. Yes, mungi considering on Dava loud and clear, considering. Buli kimu kamera elikiria akaseera kano omulungi atulaba omulungi andaba akaseera kano kansubirenti ondaba bulungi nnyo nyini ddala kansubirenti ondaba bulungi nnyo nyini ddala buli kimu okiraba bulungi loud and clear bwe nkulengezaako embeera gye bataddewo wano batuyisiza mu kyalo poliisi etaddewo ekiddo egamba temugenda muyitawo egamba twagala muyitewo mugenda kuyita eri naye kyekyo ekiriwo naye tumaze ne tuyingira omulungi atulaba omulungi andaba akaseera kano bwetyembeera bweri tuli kisolo Yes, omulungi andaba akaseera kano tuli kisolo omulungi andaba akaseera kano tuli kisolo omulungi atulaba akaseera kano tuli kisolo tuyingidde pulezidenti amaze okuba nga ayingira embeera bwetyo bweri akaseera kano omulungi andaba embeera bwetyo bweri omulungi yekomedde ku Lugia TV olina ekyambadde musomesa okuba nga nkuweereza bwe tuwerabira kuba nga osubscribinga subscribe obenga buli kimu ogifuna subscribe tuyingidde kisolo
toye ngede kisolo akasera kano gwe atamanyi kisolo yeno wali boda ya Uganda ne Rwanda wali boda ya Uganda ne Rwanda yes president abasaze ko omulungi andaba akasera kano bwetyo embeera bweri omulungi andaba akasera bwetyo embeera bwetyo bweri andaba akasera kano kansuze buli kimu yes kansoke nkomewo kwa katono kansoke ngenda kubanga nkomawo kansoke mveko katono nyonyonyo male kutereza mu network abulungi nyo embenga bwekimu kirikiria kansoke mberegeze katono ne nkomawo gobalaba ka notification manya nkomawo oline chama demsomesa chama demsomesa